Wobanga toli kubwangu maidi yangenda kugamba tofunanga musajja mufumbo. Wobanga toli kubwangu olekanga okubeera omukyala namba 2. Essaawa eno indagire alese ekiteeso ngagamba omukulu Timo. Nse munnange nze ndaba ke kaseera wayawukana ne Suzi era mbadde nteesa. Ebintu oba mbadde nsagestinga ebintu tusobola okubanga tubijjayo tubitunde ebimu ebirala tubiteeke. Tubi ochupayinge mwene nyumba. Njagala mbuze. Ebintu byolina indagire munnange tebi kumala mu makago. Tebi kumala lwaki teweewummuzaako. Omanyi bano abakazi abookubiri bwe babawasa bagenda ne balowooza nti be bakati be bagalanda b'abakyala maidiya. Omusajja waba yakwatira ekkubo n'ava ku mukyala wo w'ewaka oba n'anoonyaayo gwe Justin Noti wadde oli omukyala aba agenze era mu eyo ennyumba asobola okuteekamu omukazi omulala yenna. Zaani okugamba nti ebintu kabireetewo ekyo tebakikulimba. Ekyo kye kitonde ekiyitibwa omusajja. Kaakati nno ndagire ye yali alowoozezza nti Suzi kanobye oba Suzi kagenze. Omusajja agenda kumwefunza. Omusajja agenda kubeera wuwe yekka. N'atamanya nti omusajja omufumbo. Motoka ya gavumenti era ng'omusajja omufumbo tagezanga n'akukwana n'akugamba nti ekikazi ekyo nakikooye era nakivaako. Maidi y'aba akuggyamu bibyo. Aba kukema era toteekayo bibyo. Essaawa y'olwaleero omukyala abuuzizza omwami we nti munnange wabadde wa. Era lwaki tewakomyewo waka kotimo nasuze waka olw'ensonga wali wannyanguyira n'omulimu. Singa Timo yali yasalawo dda era nga yamuvinga dda ono nga Suzi takyamwetaaga yandibadde yagamba dda ndagire katugende tubeerere ddala wali okumpi n'omulimu kubanga eno gye tubeera endabira ddala nga waki wala naye waaba takikolangako nga gali amaka ge yasigala agaleseewo. Maidi ya Justin no mukyala namba 2 weewummuzeeko tuuza ku kajanja ku wansi omusajja akyayagala mukazi we. Kubanga Timo agenze amugambye n'okumugamba omanyi biki ebiyinza okubanga biddirira olw'ensonga naawe sinnaba kubanga nkwetegereza. Kitegeeza nti Timo wadde Suzi ne waaba takomyewo munnange waddemba okubanga awasa omukazi omulala kakati gwaddeeyo ne yeesipaatika olw'okuba bakufunye oli namba 2 maidiya. Omusajja waba yakukwana ng'okimanyi n'okkiriza nti oli namba 2 era ne namba 3 ssaawa yonna ye eba ejja kujja si gwe abeera omuggalanda w'abakyala. Naye ebyo abakyala ab'okubiri tebabimanyi ye aba amanyi nti omusajja kaamukwanye n'amugamba nti nina mukyala wange aba amanyi nti yagenda okuba nga yasembyeyo okuba omukyala ekyo tebakikulimba. Kaakati ndagire wawadde Timo suggestion ye n'agigaana n'atandika okuba nga yeenyiizaako era n'akwata essimu ye munnange n'ayolekera ekisenge. Naye kaakati by'olina tebikumala lwaki olulunkanira ebitali bibyo kubanga biri bya Suzi. Suzi waddemba okujja n'apiikingamu ebintu bye munnange n'abitwala lwaki obeera n'omutima omutono. Omusajja akugambyeko nti talina ssente zisobola kubanga zigula bintu era lwaki omutegeerera. Ebyo byonna indagira abadde abyeyogeza ng'ayagala kulaba Timo oba eri ennyumba egenda kubanga ekalira olw'ensonga weba ekalidde aba akimanyi nti Suzi gali amaka gaba gasaanyeewo era abatasobola kubanga akomawo. Ky'ovalaba ataddewo eyo suggestion naye nga n'ebintu ye kennyini abadde tabyetaaga na kubyetaaga nedda. Naye ekimwogezezza ebyo ng'ayagala Timo asobole okuba ng'akola kye aviire ddala mugali amakambu asigaze amaka gamu ekintu ekitasoboka ku musajja alabyeko ebbali. Eyo nga tuvuddeyo tuzze ku Anita kw'otadde ne muganda w'Entege abazze okujja mu maka ga Uncle Angela okuba nga bamusaba obuyambi. Naye nga Uncle Angela nga gye nkomezza tayagala kubanga amanya. Uncle Angela alowooza ye Katonda we yamusukkulumyako ku banne alowooza nti ye yatuuka alowooza ye yamalayo. Omuntu ku 60 omutwalo gwe transport ogubatambuza gwe gusobola okugira viruzi y'eddwaliro y'60. Naye abagagga lwaki mubeera temuyina mitima? Bannange otunuulira Angela ng'aduula. Bannange nninda olunaku Angela lwagenda okuyita ku bantu bazenga amanyiira
mukama katonda amunsasulire kubanga anjere ekitufu kiri nti asuse omwana najja nakugamba nti ekitufu kiri nti okusanga maama n'obutamusanga tuyamba omutwale mu ddwaliro nga gwe kyoyagala kubanga omanya webajjidde ewuwo kitegeeza nti bagezezzaako ebintu byonna bye basoboka naye biganye bagezezzaako okujjanjaba biganye olangira muganda wo nti okuba akuba mu bulooka bannange kyogamba omulimu gwa bulooka si mulimu bangi abakubye bulooka abagaggawaliddemu bangi abakoze emirimu egy'enjawulo era ssente ne zibula bannaye kyobola katonda yakola zino engalo nga tezenkanankana kati ggwe woba osukkulumyeko ku banno ate munnange toduula especially ng'abantu babadde nga bajja tebakuzungirako era lwe bakuzungiddeko manya nti ensonga singa babadde beewuuba wano buli lunaku twandibadde nange tugamba abantu bakumazeeko emirembe naye bajjidde ku nsonga ya maama muli mukubanga ogamba ekintu kimu nti simanya mbusimanya ezo ssente ezibatambuza ze zibadde zemugenda okutwala maama mu ddwaliro really bannange Angela ekintu kino mukwano ng'okisusizza nnyo Angela bannayinze n'ebigambo bye nniyinza okuba nga njogera ku Angela ekituufu kyo kiri nti bimbula kubanga abantu bangi bali eyo balaajana n'agamba nze kale singa maama wange abaddewo nandibadde muwa buli kantu kange konna ke nnina naye oyo kwandibadde kumutwala Bulaaya kumuwa bulamu nandibadde nkikola at least nanditunze ebiwoowoolo byange ne nfuna ssente naye ate aba bayina ngenda kugamba bali mukubanga babagala banja era nga Angela abagambye mukwate kkubo mugende nze sirina wadde n'ekikumi sirina wadde n'akatono maama wammwe yannyamba kimugambe entege naye nga bagenze bagambe kisitu naye nga bagenze okujja wano kisitu babadde tebamulaba bannange abagagga temuli bangu era nga nze entanda gye nsobola okubakuutira eri emu kubanga mukola bannange mukole muleme kubanga mumanyirwa nga Angela wazze amanyiira abantu sarasara ogamba otya Muhaira Winstone ogamba otya Mrs. Hadija sikwerabidde mpindi Mary ogamba otya Kamusa ogamba otya mukwano kansuubire nti muli bulungi era nga n'abalala mbatumidde laavu eri mu full swing finally Suzi amaze n'addamu aka understand n'akwata ekkubo n'akomawo mu makaage kyo kino Suzi mukwano kye wali oyina okuba ng'okola omukyala yenna oyina kuba ng'onobera mu kisenge kyo omukyala yenna oyina okukomawo n'olwanirira amaka go ng'oli munda ndowooza okirabye nti omuntu akugamba nti jangu abeera takwagaliza Angela abadde takwagaliza naye amuhappi okuba ng'osobodde okwata ekkubo n'okomawo mu maka go kubanga ekitiibwa ky'omukyala bwe bufumbo era oyo agenda okukugamba nti seetaaga bufumbo maidia abeera akulimba kubanga omukazi yenna ayala maka ayala bufumbo era nga Suzi wano akubiddeko ku mulungi timo n'amugamba nti nkomyewo era nga yangu w'okomewo nsobole okuba nga nkusavinga abaali bano byekole mukomawo akakati munnange mubimanyi ati awo mubanga abagole omusajja aba akweguya naye si kwadivayizinga kubanga onuba misanji zino abasajja abakyala tetukyanoba ojja kunoba osanga amaka go nga gazeemu dda Sharoni so munnange nkukuutira ebyokunoba beera nga obyesonyiwa naye nga weewuka mu bakusuzi katusuubire nti ebintu bigenda kuba nga bitambula bulungi n'akanyamberege akaali kakusumbuwa kagenda okuba nga okavaako n'ebyokwetunda osobole okuba ng'obyesonyiwa kubanga olinayo oponeeti wo indagire ate nga naye munnange tatudde.